Mukawefube w'okutumbula omutindo gw'ebizimbe mu ggwanga, Ministro y'ebyamayumba n'enkulaakulana y'ebibuga yakutongoza amateeka amapya aganaagobererwa mu byenzimba. Amateeka gano gaakutongozebwa nga 3 omwezi ogujja ku lunaku lwe lumu Uganda yakwegatta wamu n'amawanga amalala okujaguza olunaku lw'ebizimbe mu nsi yonna olukuzibwa buli nga 3 ogw'ekkumi. Ennongoosereze ez'okuzimba ezikoleddwa zaakuganyulwa abantu abali ku ttaka ery'obwannannyini n'eryo ery'olukale. Okusinziira ku Minisita omubeezi ow'ebyenzimba Dr. Chris Baryomunsi, Bannayuganda bangi bazimba amayumba agatatuukana na mutindo nga kino kwe bagenda okusesira. Nyumba zaabwe kanaye zikyali mbi, ezimu ziri za Adan Wato, za Grasshouse. Minisita ategeezezza nga bwe bagenda okukolaganira wamu n'ebitongole eby'enjawulo omuli n'ekya National Housing ng'enteekateeka eno yaakuteekebwamu obuwumbi 10 ez'ensimbi za Uganda. National Housing policy eno tujja kuba tukola n'amaanyi ga gavumenti, tukolagana n'ebitongole byonna bya private investors, abanannyini ttaka natuona okulaba nti tuteekeko embeera nungi ezigenda kusobozesa Abannayuganda okufuna amayumba amalungi. Ate ye kamisona w'ebyenzimba mu ministry y'amataka n'amayumba Lubowa Godfrey agamba nti amateeka gano amapya gaakulongoosa enkolagana wakati w'abalandiroodi n'abapangisa. Limiting oku rents, oku increasing rents ku 20%. Omuntu asuka 20 ku 10 tekikkirizibwa mu tteeka eryo. Ekirala terikkiriza ku sasuza abantu sente mu dollars za rent. Ebimu ku biruubirirwa by'ennongoosereza mu mateeka g'ebyenzimba kwe kulaba nti eggwanga lifuna emitendera emirongoofu egy'ebyenzimba. Ku lwa Kingdom TV, Madrid Nabukeera amalindirire. This is Kingdom TV.